Baniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga preparing noodles ne mixed beef oba mixed meat. Beera ng'ofuna buto mugattamu mu ppanyu oba mu ttamu gy'ogenda okubeera ng'okozesa, oluvannyuma beera ng'ogattamu jeera oba cumin seeds. Ono jeera awunyisa bulungi naddala ng'ofumba ennyama yenna, making sure nti omukozesa because awunyisa bulungi. Gattamu akatungulu ke wasaze, kasiikeko 1 to 2 minutes, gattamu katungulu cumu. Zino ebintu ebisinga bino ogattamu okusinziira ku ki gwe kiwandiyagadde okubeera ng'otestinga mu meal yo. Oluvannyuma beera ng'ogattamu mixed beef, obeere nga ono otandika okumutabulamu, omaking sure nti n'omubreakinga down paka nga yenna breakinze down, then beera ng'ogattamu omunnyo ne spices endala. Osobola okubeera ng'okozesa black pepper akola, paprika akolamu, n'osobola okubeera ng'ogattamu ne ku rosemary, then beera ng'otabula paka ng'ennyama yonna efuuse this colour bw'oti nga bw'olaba, then kati addinga mixture ya soy sauce, honey, vinegar ne cornstarch, obeere nga otabulamu. Eno engeri gye mupreparinzeemu ya ngeri ya stir fry. So ensonga lwaki tukozeseza soy sauce, vinegar, honey and cornstarch. Tabulamu, then oluvannyuma beera nga kati oleeta noodles ozigatteko, oba osobola okubeera nga wazisoose zifumbako, then kati wano osobola okubeera ng'ozidraininga mu mazzi muli n'ozigatta mu mixed beef ono, n'obeera nga kati otandika okubeera nga okootinga, but because tuziaddinzeemu nga tetunaazifumbako, ozireka bwe zibeera nga zimaze okubeera nga zifumba okumala eddakiika nga 1 minute on each and every side, nga bw'oziflippinga over to the other side, then beera ng'ogattamu amazzi okusinziira kwolaba nti obwetaavu, because you need the steam okubeera nga noodles zino zisobola okuba nga zijja bulungi nnyo zigonde. Olaba nga zigonze kati nga bwe ziti bwe ziritandika okubeera nga kati ozimikisinga ne mixed meat bulungi nnyo, era okozesa ku mazzi okusinziira ku bwetaavu, oba osobola okubeera ng'osalawo zino n'ogattamu muno coconut milk. Twerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications, obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Buli w'onyiga kade nkusaba ogende mu maaso onyige ku all notifications, obeere nga notifications za video zange zonna ozifuna. Oluvannyuma within no time nga emmere eyidde, nga iftaari eredi okubeera ng'esaavingibwa, eno engeri gye nagisaavinzeemu, osobola okubeera ng'osaavingirako vegetables for an extra nutrients and fiber here and there. So nga meal yo eri ready okubeera ng'esaavingibwa. Check out my other recipes. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Until next time.